Libadde Sanjerere nga bekika kyendiga bakungande ku lusozi Kulumba okutikkira lw'omu omujja Tabula Kyobekamya ng'ono ava mu lunyiriri lw'akali essuula Lukato Tabula yasooka okulembera ekika kino. Eric Kyoba akulembera olunyiriri olulangira mu kika kyendiga yakoze omukolo gw'okufundikira lw'omu omujja ebifundikwa okuli ekyalwa omu yasooka okulembera ekika kino ng'ali wamu ne Lubuga we Harriet Nakyobe. Omusika ono Yerujja Bosa Tabula Luomwa okuva kati Luomwa. Emikolo gikoleddwa nga bagoberera nnono wadde nga tegikoleddwa ku kiggwa ky'ekika ekisangibwa Embale Mpigi. Wabula wadde Luomwa yagobwa Dennis Bosa abadde yajulira mu nsala ya kkooti ya Kisekwa nga ne Mmengo ebadde yayimiriza enteekateeka z'okutuuza Luomwa omujja. Abamu ku bataka abakulu mu kika ky'endiga tekibalobedde kugenda mu maaso n'enteekateeka eno. Akwasiddwa effumu eryali ery'omulwanyi Kibuuka Omumbaale oluvannyuma n'akola omukolo gw'okulasa ente effumu n'ereeta omusaayi. Oluvannyuma Faaza John Leonard Ssebyanzi okuva mu kigo Enkozi akulembedde mu misa ey'okusabira Luomwa omujja n'amukwasa ekitabo ekitukuvu ekya Bayibuli n'omusaalaba ebiraga nti alina okulembeza Katonda muvunaanyizibwa obumuweereddwa. Luomwa omujja Tabula Kyobekamya oluvannyuma lw'okutuuzibwa alaze nga bw'agenda okulwana ennyo okununula ettaka lyonna ery'ekika ky'endiga eryatundibwa abakulembeze ababaddeko. Be balimba Kabaka nti be bakulembera ekika. Abatunda obutaka bwaffe abo betwazizza okwanganga. Omutaka John Chrysostom Basajja Ssubi asabye Luomwa omujja okufa okuma ku mabazzukulu. Kakati watandise pulogulaamu okubanga abantu baffe tubasikayo tulabenga nga tukunganya wano tutegeere ebyekika kyaffe. Amu ku bazzukulu balaze ssanyu olw'okufuna Luomwa omujja. Mbakubiriza era mbaagaliza tufune okumanya n'okutegeera mu nkyukakyuka zino ezibaddewo. Omukolo guno wadde nga gujjumbiddwa abamu ku beddira endiga tegubaddeko mukulu yenna okuva mu Bwakabaka. Ate omumyuka wa Katikkiro w'ekika ky'Empeewo Waggala Joseph Lubanga agambye nti etteeka ly'obusika eryakayisibwa Paalamenti gyevuddeko likyalimu ebirumira bingi ebiyinza okuviirako okusaanyaawo ebintu eby'ennono mu Buganda. Etteeka ly'obusika waliwo ebiragira nti ogenda nga mugabanyagabanya ebintu bigabira abantu bonna abaana b'obozadde. Etteeka eryo tuliraba si ddungi kuba waliwo ebintu ebimu eby'ennono bye tulina okukuuma nga bonna ogenda obigabira abantu byonna bisobola okugwawo nebigwa. So etteeka eryo ffe ng'Abaganda tetwaliwagira. Bino abyogeredde mu lukiiko olutuuziddwa ku ofiisi yaabwe e Kibuye olugendereddwamu okwanukula omulanga gwa Ssaabasajja ogw'okukulaakulanya ebika nga bazimba ebizimbe ku ttaka baabwe e Bubiro mu Kyaggwe. Lubanga asibye gavumenti okubaako ennongoosereza zeekola mu tteeka lino. Twetaagamu ennongoosereza lwakuba nti ababaka betuuma mu Paalamenti tebajja kubuuza kuffe ng'ab'ennono, bandibuuza kuffe ab'ennono ne bagenda ne mu Buganda ewa Ssaabasajja Kabaka ne wa Katikkiro n'olukiiko lwa Katikkiro ne balwebuuzaako ne tubawa ku magezi. Muwada Kibira ng'atwala empisa n'obuntubulamu mu kika ky'Empeewo asibye abakulembeze mu bika okwewala okutunda ebyobugagga byabwe. So nze nno nkubiriza bakama baffe abakulu b'ebika byonna buvudde ku ky'Empeewo kukuuma ettaka lyaffe ery'abazzukulu ba Buganda. Nammwe abazzukulu mbakubiza mukuume ettaka bakadde bammwe libaleseewo. Omwogezi w'ekika Ivrin Nakiryowa alazeemu ku bibayambye okukuuma ebyobugagga byabwe. Okusookera ddala bwe bumu bwe tulina n'enkolagana gye tulina ne jjajjaffe omukulu w'ekika kyaffe okulaba nti nno tusobodde okunyweza ebyo ebitono bye tulina. Era nga Katikkiro bw'agambye nti naye ennyumba gaggadde tugizimbye ku ttaka eryaffe ekaazi ezisoba mu 10. Simon Sekidde ne Sharif Ssebunyabi bakusakidde gwino okulabukedde TV bafuna ku biki ku byobugagga bwo.